naye omanya nti ndi mu lugendo kikwetagisa okwegendereza. Batugambye nti omuntu ali mu lugendo yeeteekateeka era n'amanya nti bino bigenda okutambula nabyo, naye waliwo ebintu ebimu bye batugambye bye tulina okutambula nabyo n'okumanya. Mpulidde nga kinyumidde, mpulidde nga kimpoomedde, mpulidde nga njagala nkiddemu kibeere kya buli lunaku okutugamba nti tuli mu lugendo. Mu lugendo obadde okimanyi nti muganda wayo bagenda mukubooza singa omuleka mukubo? Bameka ng'obadde okimanyi nti gw'otafaako bagenda mukubooza? Nyongedde okutunuulira Kayini ne Abel, buli omu yali tamanyi nti bw'atuuka eri bagenda mubuuza muganda we, bagenda mubuuza gwali naye. Ndowooza kiri mu Lubereberye essula ya 4:9. Naye nga ye balamubuuzaga nti nze siri mukuumi, ekyamazima dduka, tambula, weeyune, ffe engule zaffe. Buli muntu bw'otuuka mu maaso ga Katonda ogenda kufuna engule. Tetuli awo kwesooka ng'ab'ensi nti afuna ali atya. Naye bw'odduka obulungi n'olulwana olulungi, buli muntu ogenda kufuna engule. Kati ebikolwa ebirungi bikwetaagisa mu kkubo, kubanga ekkubo lye tulimu lye tuddukiramu lyetaaga kukola bulungi. Obubonero obufunira mu kkubo olunyiri lugambye lutyo. Omusajja yaddamu atya ng'era ne Mukama amubuuza. Mukama n'agamba Kayini nti aliwa Aberi muganda wo? N'ayogera nti simanyi, nze mukuumi wa muganda wange. Simanyi, nze mukuumi wa muganda wange. Yali tamanyi nti banaakikubuuza kati tunuulira muganda wo. Ayinza okuba omulaba nga ayinza okuba omulaba mu ngeri ez'enjawulo noga nti ono tasaana kutambula nange. Naye Mukama agenda mukubuuza kati kitwale mu bulamu bwo. Ekyokubiri, mu lugendo luno batugambye nti Mukama alaga nti ngenda bateekerateekera ebifo. Ngenda bateekerateekera ebifo. Kitegeeza nti ebifo byaffe biteeketeeke eri. Nkomawo ate mbatwale. Naye bwe yali agenda yagamba nti sigenda baleka bamulekwa, ngenda bawa Omwoyo Mutukuvu. Ekkanisa ku lunaku lwa Pentekote yafuna Omwoyo Mutukuvu. Bayibuli yogera nti Omwoyo Mutukuvu ye mulungamya. Kati bw'oba weetaaga okulungamizibwa, weetaaga okutambula, kubanga akuzzaamu amaanyi ng'amaviivi n'amagulu olugendo owulira nga lunafuye, owulira ng'okooye. Bameka nga wooli buli lunaku owulira ng'okoowola Omwoyo Mutukuvu, owulira ng'omwetaaga. Bameka ng'olina enjala ey'Omwoyo Mutukuvu kubanga yagenda okutambuza. Bayibuli egamba agenda kuwa amaanyi. Bameka ng'owulira okowera mu lugendo. Oyinza okuba njala yekulumye n'okoowa. Oyinza okuba waliwo akoonye n'ogwa ku ttaka nga weetaaga akuyamba. Ekisooka batugambye emikwano gyaffe oba abooluganda tulina okubeera omuntu omu yesule. Bw'ova ku 14 n'ogenda mu maaso, Bayibuli eyogera etandika tugamba Omwoyo Mutukuvu. Yokaana 16 ndozonyo lwa kumeka eyogera ku Mwoyo Mutukuvu. 16 lumeka. Oyinza okunsomera 16 lwa kumeka. Amazima kibasaanira mmwe nze okugenda, kubanga nze bwe sirigenda omubeezi talibajjira, naye bwe ndigenda ndimutuusa gye muli. Ye bw'alijja alirumiriza ensi olw'ekibi n'olw'obutuufu. Omwoyo Mutukuvu essula zonna eziddako mu Yokaana zitunyweza mu maanyi ag'Omwoyo Mutukuvu. Twetaaga okumanya bwe tutambula. Olugendo lwaffe luli mu maaso ga Mukama. Mukama akulaba. Mukama ayagala atambule naawe. Gambako muno Mukama ayagala atambule naawe. Kimugambe nsomerako Zabuli 32:8. Mukama ali wamu naffe mu lugendo luno. Weetaaga oyo batuga ayogeddeko kati lire. Bameka bali badduseeko lire. Lire nze yannyumiranga nze emisinde egy'ekikumi
lile enjo nga ginyumira mpaka nga nkoma kwena emiwanvu saagiddukanga mpozi naddukako omusanvu naye kwe nakoma nze yagambye ne mayiro yagidduka naye kati lide erimu akati bajja kubuuza akatiiko nga gwe wasuula kasuule bayibuli begamba nti abantu bayimiridde mu mulyango abayingira babagaana n'abafuluma babaziyiza kati buli lw'okuwa munnakati oba muzzaamu amaanyi okugenda mu maaso eriyo alinda akatiiko nga yeetaaga kukwata ku mukono